Ndi mulwadde kubanga sisobola kufuluma bweru nengenda nembako kyenkola newegataba mawulire, sobola kukola kintu kyonna outside because three of the things that are nightmares to me, sobola kubeera mu musana ogwo, sobola kubeera mu mpewo, sobola kubeera under sound. Kyensaba kiri nti bwebanga ddala gavumenti eriko ddala yefuga Uganda, efuba okulaba nti amateeka agaliwo aga protecting obulamu bw'abantu bonna, si bannamawulire bokka, bukuumibwa. Omusango gwa Mwami Ashraf, yali agenze coveringa presidential election and police, instead eyali erina omuwa obukuumi, yo yamutulugunya. There was torture, okuba nga atulugunyizibwa. There has been a threat to his life, kuba obwongo bakuba, bwe bakuba essasi omutwe, obwongo bwabuukamu, era bwatambulira wano atambulira ku medical support gyalina otambulirako mukadde konna konna. Mask, this element alina ojambala almost buli lunaku, okugjako nga waliwo ekibaddewo ekirala, naye nga kooti ejja kukkirizaganya naffe okusinziira ku bujulizi obuliwo n'ensonga Ashraf zayogerako.